macha Ssaabalabirizi wa kanisa ya Uganda Stanley Ntagali abadde mutaka emukono gwe ono ayaniriziddwa omulabizi w'obulabizi bw'emukono James Kyamuse Bagala n'abantu ab'enjawulo abayizi b'amasomero bakulembeddwa mu Central Education Center Kiwanga bayize ennyimba ezimusiima wamu n'okumutonera ebirabo ekintu ekimusanyusizza ennyo mu kumwaniriza omulabirizi w'emukono James William Ssebagala alaze essanyu olw'okumukyalirako wamu n'okumusiima okwewaayo okuweereza omukama Proverbs chapter 22 verse 6 which says train the child the way he should go even when he has grown then you'll never leave it Ssaabalabirizi Ntagali wakati munnamungi w'omuntu asomozeza nnyo gavumenti olw'engeri gy'ekwatamu ensonga z'abaana etali nnambulukufu nga buli lukya okutyobola eddembe ly'abaana kweyongera so we are focusing on the rights of the children n'olwekyo tubatunuulira abaana abo We are focusing on advocating for the rights of children. Era tuwaddeyo okumalirira okwogerera eddembe n'ebituufu eri abaana. So that we can give them a very firm foundation. Akuutidde abazadde okufaayo ennyo okukuliza abaana mu mpisa naddala nga batya Katonda olwo Uganda lwegenda okutambula obulungi. Some children are being mistreated everywhere. Abaana abamu batuntuzibwa. They are not protected. Tebakuumiddwa. They are being defiled. The girl child is being defiled. Omwana omuwala akabasanyizibwa. Children are being sacrificed. Abaana basadakibwa. So God will judge us if we don't care for our children. Wabulono era ategezezza nti waddenga atekateeka okuwummula si wa kuwummula mirimu gya Mukama nti ye agenda kuwaayo buyi woofiisi akyalina okubuulira enjiri abantu ab'enjawulo BBS Telefine abeeyogeddeko nabo omuli abaawule abaana n'abazadde balaze essanyu lyabwe olw'okulaba ku Ssaabalabirizi era ne bamwagaliza mirembe. Tumwebaza omulimu gy'atukoledde atuyigiriza bintu bingi mbu tukyali baana bato tubeere bagumu nnyo naffe tutuuke ku levo gy'alimu. Kubanga Ssaabalabirizi kino kyatulaze naffe ng'abavubuka kituzizzaamu amaanyi. Titus Jemba, BBS Agesigika.